yangola beko ba drama king. Nenje kala wetegereze nyo semujunganda. Na ye chintu cha wachirimu. Nena ya chirimu achikeneka. Lera arabida dalanga. Deru. Baku na mienye chisuse. Nibalaga naka pinki. Hello Uganda. Wake up Uganda. Rise up Uganda. Freedom for all. All for freedom. Viva, viva PFF. Viva, viva PFF. My mother country, Uganda, wake up. Long live Uganda. Long live PFF. Defiance forever. Compliance never. May God bless Uganda. Bweba tiyo. Bweba vadeba zeba tufuga for the last 20 years. Omara kubibuka. Nolio kote gile noga. Bweba tiyo weba zeba zeba tutambuza. Politics wa zigizaga. So smooth like that. Muandisi ze chibina. Mwaro nchinze. Wanotuwala wakunupu. Mkuandisi chibina wali woku nyono okumira. N'abantu bafiirwa ku mirimu neba no so ali like that bawandisize kibiina bakozeeki buli kimu kugamba everything is moving smoothly ye your position yaffe gye twalina nga tulowooza nti be badonozi baffe kati essaawa eno tuba kubanga tetwabuuka ng'era naffe tukyakkiriza bino nti bano be banonozi baffe banauganda ate tusiriwaliddwako nnyo nekiyitirira basajja bano baatuvugira mu mbeera twa ebanga le bamala mu opposition nga FDC beba opposition leader twali tetumanyi nako nti ebibiina bino bifuna sente ze bifuna nti buli mwaka ekibiina kifuna bilioni nya bilioni satu something like that omuwendo munanzi jukizamu nga tetumanyi sabera mu kisati kimu bonna babera kuga nalyo kafana no muntu wa wansi nga tebi ebiseera tebaina nyo challenges nga ziliwo sawa zino bano bakina political prisoners abasibiddwa entakera famire z'abantu abafiiriddwa kaababwe famire z'abantu abaliko abasibiddwa abaana biki challenges tezaliwo opposition y'ebiseera ebyo mugimanyi oyinza ogicomparinga kuyaka kati challenges zeina nti zezaluli naye tetwamanyanga nga akasente bakalya smoothly naye era obutakuta onokulagira ddala nti ekigendererwa kyabwe tekyali ekyo tebaali kwalaali Stilu bacha yole somo lugu bekate saa wenu. Hey, wanuwetula kukenda kuhuli ya chiba ito kuruwa na gana. Tula uliti ziba the United Forces of Change. Katizigenda kuba United Forces of Fighting. Nope, United Forces of Fighting chagulanyi. Yes, I'm telling you. Olaba ababa debe itanti barabi. Bata niso kumajinga. Over what? Over what? Oroz objective chikati egenda buli akwata omuzinda rubalaba luli abadda eyisa iseno kati batani sokolachi okuba mugenda kubalaba babadde bonna bebuzabuzanga bejirajira bagenda kujja direct they will hit direct zemba bulira awu wetulaga abana basati baina nsonyi ah ngoma nyite sawe no buganzi temucha inanga bwaluli ekigendererwa kyammwe ddaladala bwe kibanga kyemwogera kitufu nti kyakukyusa ggwanga bwe mubanga mulaba obuganzi tebukyaliwo nga luli otusannyalaza otwo tutono tomuyinako tomwasigazaawo lwaki temuba temutugatta awali ekingi fena ne tusindika ekisenge because if we say that we are all pushing towards the same direction lwaki tetusindikira wamu ekitwe kutuza kutuzaamu era stilu akunaka akabina akatondeddwawo nakera kafune sente hey mama yalugera yabiraba nti buli nchima lweyongera okwewanika ku muti waggulu okwambuka yeyongera okunama basajja mwete mulina nsonyi temulina nsonyi